namunju wa bakristu yeye kwekereziye rubago kwetaba mu misa etegekeddwa okusibula omumyuka wa Ssabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Christopher Kakooza. Emisa esibula Omusumba Kakooza eyimbiddwa Ssabasumba w'essaza lino Dr. Cyprian Kizito Lwanga. Kakooza yalondebwa Papa Francis adde mbigere bya Dr. Matthias Ssekamaanya ngono yasaba okuwummula. Emisa eno yeetabye Kapa Kungu okuva mu gavumenti ya wakati ne Mengo. Ssabasumba Lwanga mu kuyigiriza wabudde abakyala abeegwanyiza obwa bishopu okukikomya kubanga tekisoboka ng'ebifo ebyo byatonderwa basajja okuva eri Katonda. Onelala budde abantu okukomya okugula ng'omuzigo gw'emikisa ku bantu ababalimba nti mutuufu n'agamba nti omuzigo guno gwa bwereere ogutalina kusasulibwa. Yeebazizza Omusumba Kakooza emirimu emirungi gy'akoledde ekereziya emyaka 15 gy'amaze ng'aweereza era n'alungamya ab'erugazi gy'agenda nti mukozi si baakwejjusa. Amuwadde obukadde 10 ente ssaako n'engabo ng'ebirabo eby'okumwebaza emirimu gy'akoledde essaza lya Kampala. Omusumba Kakooza yeebazizza Ssabasumba olw'ebbanga lyamaze nga bakolagana bulungi mu mirimu egy'ekereziya n'asaba abakristu ne bakabona bonna okwongera okumusabira azimbe bulungi essaza erye Lugazi. Oluvanyuma afulumya lutikko n'asimba omuti ogw'ekijjukizo. Okusobola okujimusa omuti guno yewana mukulu w'ekigo ky'ennankulabye Father Joseph Semanda akubiriza abakristo okuba abeerufu mu nsonga za ssente. Bino abyogeredde mu misa gy'akulembeddemu kwekereziya ekawala mu kutongoza ekibiina ky'abakyala ekya Women's Guild. Father Semanda asabye abantu bonna okutwala ekyokulabirako eky'abakyala ba Women's Guild okwegatta basobole okusitula embeera zaabwe. Banakuyamba batya? Wataliko ogwa olwesulu otya? Bano banakutuukirira batya? Wataliko kibiina nakimu kyoyigiddemu? Obed Lutale ne Joseph Setimba bafusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.